We should blame ourselves. Tujogeddwa munda nebweru. Ekiseje kirumbuye. Kiyayi. Kyali wano mu Uganda. Mbo yabule ttake yabulawa. Wanza buli amusinga ttake. Idiot. Nze nabachi awanyo. Era kyovula alien ye mwagala. Alien ali tulu. Alien is tulu. Twako abafera bambala gomese ekiro ne mwesiga lipstick. Naye enkondo gweritegera ku madala ga State House. Enkondo gweritega baana mwe. Wano Genosale yakugamba gwe Lukwago gwe sagala webuzebuze gwe Road Mayor. Genosale teyagama muyabadde akutera sente mbululu. Ne wekangabiriza. Lwaki amutwala mu court. Toli munnamateeka. Wano Lukwagani akusinga constitutional law. Why didn't you report Genosale to court? If that letter was really fake. Mwambala gomese ekiro mmwe. Nze nabalaba. Mbamanyi. Nze nebwe muli nzitamu. I hear you want to kill me. I know plots. Manye nkweza mwagala kunzita. Baka Joni akafosa ekizibu. Akana kwogera nze even if you kill me today, the truth tuliyesanga mu ggulu. Nenga Bobi Wine okolera President Museveni. Era kyovula bangu oli wano mirembe ne business zo tebazigala. Bobi Wine ina business eziwana. Ekizimbe kyose makokiro kigule. Jano siri waza abantu. Mutatukola twekalakase gwezizo gate bazikwatako. Njagala Bobi Wine ompe business yo abaganda bo. Ekyakugana okuyimba. Kyali ekyo. Kuteeka mu byabufuzi. Naye n'okuyimba singa oyimba. Government kyekukiriza ogende bweru bwodda. Dictator kyoyo luyali. Ayinza bikole no aba dictator ki. Bobi Wine bwogende bweru bwodda. Kyokeri gyogenza abazungu atobalimba. Dictator ate ngoyita mu VIP. Kwa airport Bobi Wine ayita ku VIP. Tate waliwo security. Naye wano bakasimu. Bane bakasimu wano. Olawo ayitawo ku airport. Abantu bali mu safe houses. Kino kiri wano kimantala bo principle sibanyajja ko government. Ngajijirako. Christmas toabadde na family yo Bobi Wine. Nga nebirabo sebo mwe mulya ebirabo mutute abaana bali makomera goli na family yo mwe Bobi Wine uli kasajja kabi. Vayo bulire ensama zimanti struggle twajiri. Lekera okumanyira alien. Alien ye yabikola. Omanyi mani muteka bulemu alien kati awakoze eki. Mu conversation nizo naze kunyumiza olidemu alien wajiramu. Alien is living his life. Is a younger man. Yali mumbeera mbi. He's now living his life. Kati tumuvume kuchi. Let us be fair. Nobody has given alien a chance. Katonda ye yamuwa chance. Alien taliwo kumanyiga muntu. It was God's favor napiru. Ye yakwata alien namujja mu bwa makanika. Namufula kyali kati. Tiense mwogerako. Ani amuweza studio. Abanego amubere fair. Stop mulekera okuwala n'abantu from nowhere. Kwa ya oliro ononya go wala na you are frustrated ense kulemi. What has alien skin done for sure? Ye yabba olugudo lwekatosi. Engudo zo mu Kampala alien yayino zibazimbira. Alien yagoba abantu ku mataka. Kati tumuwala nnyo. Oba yababba akalulu. Ye yali akabala. Naba naga mwine ekizibu. Some of you mulaika mwina bimmutwe. Ka ononyo omuntu ekimutta n'omuntu nga tokiraba. What did alien do to deserve all that hatred? Nothing. Kabalimbo no principle abo omufero omubbi ambala gomese ekiro atisa abaana. Kati atuzaayo mu kalulu.
watugamba tubikwasa n'obituddiza kisajja gwe mubenkwase Museveni tajja bafuga mwezi muwadde omwezi guli nga toddangamu ku Twitter nga wavaako tegwe principle gwe kwendi kusanga gwe nja kukwata ettaayi obimbuulire mubenkwase twabikikwasa kibituddiza simanyi eryatulize kuba Museveni. Let me tell you, by the way, you people, we should go and ask President Museveni wajja alogera. Nze waliwo ebintu byenda bye mu ggwanga nenga okay, let us concede omusajja tetumusobola, we can't sit with him. Tumuga okay, Museveni, you have ruled us, but now how can we live without you? Quietly, politely. To get okay, President Museveni, tukiriza gwe Saabalwanyi amajoyina tanka zizo otufuze emyaka kati yana kati tukoze tutya jajja politely. Omuzungu agamba if you can't defeat them, join them. Kyenakola nze kastanda bango nsinga nga nkwegattako. That's the art of war.